Katonda ali wamu naffe. Wakati mu kaweefube w'okutereeza omulimu gwa takisi, abagoba ba takisi ne bakondakita mu paaka ya Mperero e Nammere basinkanye ebyokwerinda mu kitundu omubadde poliisi n'omubaka wa pulezidenti e Kawempe. Ab'ekibiina mu lukiiko luno abatakisi beekokodde be bayise bannakigwanyizi abadde baagala okubajja omugaati mu kamwa. Mwami Ken Kigongo ayagala okutwala omulimu gwa takisi mu Mperero. Ekituufu azaakola ebyekiyayi ku batakisi ebbanga ddene. Twakola naye agulimenti yamitwala emiliyoni 3.5 wakyali Musende n'azongeza n'ava ku miliyoni 3.5 n'agenda paka ku miliyoni 9 mu emitwalo 5 ekyaviramu baddereeva okwegugunga President Museveni tumwebaza nnyo okuba nti tumaze ebbanga nga omugagga omu alina 1.3 acres wano Emperero kubanga atubonyeza ebbanga ddene nga atubereka ebisale ebisukiridde ennyo. Omusajja otumwonyeza okubanga ye si muzadde tayagaliza wa wansi kuddayo kana kaveera. Yayimiriza ebyekiyayi bya KCC byabadde akoze ddiiru n'omugagga Kigongo ng'ayita mu bubaka we era ebbaluwa yiino wano. Bano balaze nga bazze balegebwa ensimbi ez'okolera mu paaka eno mu mbeera gye bagamba nti ng'erubira kubalemesa mulimu. Eggwanga yagamba nti omuntu omugagga afunye ku ssente abeere mu bazifunye ate era n'ono wawansi atandika afune omukisa ogwo. Ewo Sako ng'agamba nti buli ddereeva wa takisi ali mu erya y'Emperero alina okukola nga ssente zigenda mu Sako ye. So njaga kwebaza pulezidenti yawulidde omulanga gwaffe oba omulanga gwange oluvannyuma lw'okumuwandiikira n'alagira RCC we okuba nti abanaku be abavuzi ba takisi babeere nga bafuna emirembe nga basobola okuweerera abaana baabwe babeere nga basobola okusasula ennyumba bwe basula Mukwaya Twaha akiikiridde ssentebe w'ekibiina kya UTOF ekitwala abatakisi mu ggwanga Rashid Sekindi abuulidde abagoba ba takisi mu paaka eno nga gavumenti bweruubirira okulaakulanya omulimu gwabwe. Yagala okutransforminga omulimu guno naye mu kutransforminga twagala tuligestalinge bamanye baani abagulimu muwuliriza era tuligesta foomu zigenda kujja eri chairman mutuyambe muligestalinga abantu bammwe naye bakwatako. Osi wa poliisi y'e Kanyanya Josephine Nandutu akubiriza abagoba ba takisi okweyisa obulungi saako n'okukuuma emirembe. Tweyongere okukuuma eddembe tubeere ba mirembe kubanga bakola mubi abantu b'e Kanyanya kikooti tuli kumpi era mukulu w'eddirisa we yankubira essimu namugamba kimu nti ate mwagala mulwana kale mulwane ffe tulina peeni n'empapula tuzirina tujja batwala wali omutegeera obulungi. Yejje Musise kandi omusirikale wa traffic akalaatidde baddereeva okutunulanga ku pamiti zaabwe nga tebannaba kusimbula mmotoka okugenda ku nguudo saako n'okulaba nga beewala okuvuga emmotoka eziri mu mbeera embi. Nawo pamiti okuvuga obubiri batteeka kuba wonna ndaba ojja kwagala okudduka. Abalina amamotoka bannannyini mmotoka okukanika emmotoka ku kyagaani batono nnyo. Motoka waliwo driver gwe nawulira yeewaana wano bayaliwo aba nali Mperero nanga okumanya nze ne experience navuga emmotoka nga tesiba okuva e Nagalama paka Mperero. Amyuka omubaka wa pulezidenti e Kawempe Kagenyi Luka agumizza abagoba ba takisi nga wataliwo agenda kubatwalako omulimu gwabwe era nga wano alangiridde nga bw'ayimiriza emirimu egibadde gikolebwa mu paaka eno abatakisi gye badde beemulugunyaako. Kutegeeza mu butongole temporary permit ye twatukuwadde okuddukanya ekifo ekyo okikomyewo obunnambiro oba embakirawo okutuusa nga tutozza olukiiko olulimu abonna bekikwatako